Jagwa n'obuligijjo nga bigwereddeyo, nakka wansi ne ntandika okukambiriza ku lugendo lwange. Era awo nga bwe bakolera ebyeggulo, nalengera enkuba ng'eyiika emabega w'ensozi ze nali nduubirira okutuukako, era nga nzituuseeko nzivuunuse, nalaba ekifulukwa eky'ekibuyungu ne mmalirira okusula omwo, anti nali njidde butooke era nga nnyenjebuse. Nasaggulasaggulamuko okutuusa lwe nakakasa nti Kiyumba munyale, era nga mmaze n'okumulisa mu bunyomero omwali ekibululu, si kubanga ate mubaamu eri ekalungu. Kale nasamulasammulamukko ne nnyingiza obwange, n'oluvannyuma nateyabayo kenku ne neereetera ne ku mazzi ne nfumba ensalwa yange. Bwe namala okuwooma ne ntula ku kkonge eryali mu luggya nga njolekedde ebugwanjuba. Nalengera ng'obuyumbayumba ewala ddala eri. Ekyandowoozesa nti osanga nali nsemberedde abantu. Nga nsussizza amaaso ekiwonvu ate n'emitala waakyo akasozi okwali akasaka, nalengera ogubangirizi gw'amazzi mu lusenyi olunene ddala olwalaavu omwali mwesulisa akabira akaddugalirivu akawuwanvuyirivu, ate nga n'emabega waako ng'etangalirijjayo ekibangirizi ky'amazzi ekirala. Ekibangirizi ekyandi okumpi kyagiranga ne kibwabwagala, ne kyekolongola, ne kyejabulajabula, ne kyegonnyola, oba kale ne kijjako obufuuyi. Nalowooza ate nga ddala bwe gwali nti osanga bye nnali ndaba yali emu ku ezo ennyanja ezimaamirwa ebitoogo, obuweerya n'obubbula ze nnali mpuliddeko. Amazzi gaali gatangalijja nga gamasamasa olw'enjuba okugaakako, ate emitala w'olusenyi olwa kiragala yali yeetiiseyo olukoola olwakiiririvu era nga lwesigamye nga lukugiddwa ensozi ez'ebinyeemu. Ng'omwezi embonekera bwe gufaanana, nazo bwe zityo bwe zaali zifaanana. Ku kono wange yali yeekiiseyo ekisozi n'ebitiititi ebibwegeevu ebisaakaatiivu, ate n'olwekyo ng'eyo ndaba buyindi ku lufeesa. Ku ddyo nayo yaliyo obusozisozi n'obutendera, kyokka ng'omukumbo gw'agasozi gakirimegga gunneesambyeko. Olusozi kwe nnali nga lwanaamira mu kiwonvu okwali entabi ezifaanana ng'engalo nakyemalira, ate n'olunwe eby'omukono ogwa kkono, era ng'olutabi oluwanvu lusonze ku lusenyi, ate ng'ekiwonvu kyonna kirimu ekibira ekyakazigizigi, ate ng'ekiwonvu kyonna kirimu ekibira ekyakazigizigi. Emitala w'olusenyi nga nnengerayo omukka ogulinga ennyange, ogwali nnyanga nga guboyaana nga gweranga guva mu bufo bw'entalaga, ate nga eggulu erya bbululu waggulu w'olusenyi kuliko obule mu bifo ebimu obulinga ppamba omusunsule, omuzingulule, omusanse, omusasire, ate ne mu birala omufuutiike, omutuume, naye ng'ali mu binyiriri ebirambulukufu ebyekiise mu bbanga mu maaso gange. Wakati w'ennyiriri zino nga mulimu amakubo 3 amatwakaalirivu, ate nga ku kono wange yeetuumyeyo agale agagudumadde era agakungubadde ng'agasozi, ng'obusozi, ng'ebisozi, ng'agasolo, ate ng'emabega wange eriyo ebire ebiddugalirivu ebitobese, naye nga byonna matendo okubitunuulira ng'enjuba ebyakamu bw'eti. Enkulungo y'eryanda ly'enjuba yatandika okuwuukeera era n'ensiikirize z'obuti ne zeekolongola, ate nga yo eyo mu kiwonvu ebinyonyi bikooka okusibula ekitangaala, ate nga byetawula byebuga nga biwuuzuumira ku miti nga binoonya aw'okuwujjaalirako. Kalimirwa yawugulamu, olwo nno nga n'olukka luseeyeeyeza ku ntikko z'emiti luzitimbako ejjiji, ate nga n'enzikiza ng'esoonooka egenda esooka okukuniza n'okuzibikira buli awasinga okukka.
nga n'amatwale g'amaaso gange gatandise okuyimbawa. Enjuba yagenda ng'emiribwa mpola emigigi gy'ebire ebyerangi entwakaavu ez'enjawulo okutuusa lwe yasaanawo. Omwezi ne gutandika okulingiriza nga gunningiriza mu makoola g'ennangalanga z'emiti egyali mu emabega wange, anti olwo obudde bwali buzibye. Oli mu pulogulaamu Tuula Tusome, omukulu akuteerako butya embeera bwe yali era akusomeddemu na butya obudde bwe bwali bufaanana. Ndowooza obudde bwamanyi okunnyonnyola obudde obuziba bwe butambula. Kagere ku kagere, kanneemu kanabbiri, enjuba egolooba etya n'ebirala ebigwa mu ttuluba eryo. Kale ng'ogamba nti toyiga. Akatabo bakayita Nketta mu bizinga, kawandiikibwa Edward Namutete Kawere. Tuli ku ssula egamba nti Ngwa mu njolinjo. Omuganda w'ensiri ng'atandise okumpemberera ebimpempe, nasituka nnyingire ndaba obanga nalonda ku mpeke y'otulo. Kale nga ntagaladde, nalengera okumunyenyawala ku nsozi okwabula okumala akaseera ate ne nkulaba. Bwe kwasembera nga leero kufuuse na kumyansa. Kwagenda ng'ate kubula nga kudda, kubula ate ne kudda kumpi n'oluguudo olw'obugondera, era osanga eyo yali mmotoka nga yegenda eweta obulingolingo. Nali ntuuse ku kafulu w'omuntu mpozi. Eri mu malungu amagezi nali ngezezzaako, ngegeza nansolo. Naye kati nagenda neebake, naye ng'emmeeme yange si mpewufu. Obudde tebwalwa kukya, era nze olwamala okusuula mu lubuto ekyokusibira olufuvu, munnange nga neewaga n'oluyimba nga mmuumuunya mpozi nsibikirize ku birowoozo. Yogayoga ku luguudo olwaliko erudda n'erudda obukomera obulungi. Natambulira emabega w'akakomera ako ku ludda kwe naggukira nga bwe nkootakoota era nga bwe mbwama. Ngenda ntambula bwe ntyo ne nnengera bbaasi ng'ejja, kale ne nzigwera ku ttaka. Yampitako luwunguko ng'egenda efuumuula, ng'esansa era ng'ewerekerwa enfuufu ate n'abaagirimu nga bajjojjolikana. Ng'egenza abantu basatu ng'omu ku bo mukazi yasisinkanira ddala we nnali. Buli omu yeekwata mu ngalo nga bw'alamusa, n'ekyaddako buli omu yazingira emikono emabega ne bagenda nga basisinkanya ebifuba, n'ekyakomererayo abasajja baakubagana emabega ne bakoonaganya ebyensuti. Olwo nno nga okulamusaganya kuggwa. Nategeera nga nali ngudde mu nsi ndala, so si yabagengere, kubanga ennamusa ey'engeri eno baali tebaagitusomesezzaako yadde. Nga bagenze, nange nakottoka nga neesongolerayo mu maaso ebirowoozo era nga binsala ne neeyongerayo. Era ng'akasana kabaaluuse, nalengera mmotoka ekungubadde wansi w'emiti, bwe ntyo ne ŋŋenda nga nkwebera nga ndabirira okutuusa lwe nagisemberera. Nasitama wansi nga njolekedde we yali ne ntegereza. Awo ku bbaliko waliwa weekuteererawo abantu abaayogeranga nga bavuuvuuma era nga bavumira. Okuva mu bye baali boogera n'okugobongotanya, nategeera nga baali bassa mupiira ku mmotoka ogw'okwerinza ng'ogwaliko gwabise. Olulimi lwabwe lwali lufaananako n'olw'abagengere, wabula nga luno lwo lwogererwa mu nnyindo era n'amagono ate nga lukangufu mu kko. Oli mu pulogulaamu Tuula Tusome, akatabo Nketta mu bizinga, essula egamba Ngwa mu njolinjo, era nga gye tusoma essaawa zino zennyini. Tujja kutandikirawo bwe tuddamu okusisinkana. Leero munzikirize nkomaawo bwe tuddamu okusisinkana wennyini bwe tujja okusimbula.